la trichérie constatée lors du simulacre d'élection du 20 décembre courant. Notamment, la poursuite illégale des opérations de vote pendant 6 jours en violation de l'article 52 de la loi électorale, l'existence des bureaux de vote parallèles, la détention des machines à voter par des candidats du régime en place, le recrutement du personnel du bureau de vote au sein de l'Union sacrée de la nation, l'acceptation des votants sans carte de lecteur, la limitation drastique de l'accréditation des témoins de l'opposition, la non-acceptation et l'exclusion des observateurs et des témoins et de certains candidats valablement accrédités dans le bureau de vote, le bourrage des urnes en faveur du candidat Félix Tshisekedi ainsi que des candidats de son obédience politique, l'absence de fiches de résultats et de procès-verbaux signés par le témoin, la non-compilation de résultats dans les centres locaux de compilation de résultats conformément aux articles 70 et 71 de la loi électorale. Mais ce qui précède, tenant compte du rapport préliminaire de la moyenne CO-SCC qui corrobore l'ensemble de nos propres constats et de plusieurs autres acteurs, nous déclarons ce qui suit. 1. Rejetons catégoriquement le simulacre d'élection organisé par la CENI du 20 au 26 décembre 2023 et ses résultats à tous les niveaux. 2. Exigeons l'organisation des vraies élections par une CENI effectivement indépendante à une date à convenir entre les parties prenantes. 3. Appelons la population congolaise et toutes les forces vives de la nation à rester mobilisées sur l'ensemble du territoire national pour sauver notre démocratie et notre nation en péril, conformément à l'article 64 de la Constitution de la République. Enfin, 4. Demandons à notre peuple, dès la proclamation de la fraude électorale ce soir, de protester massivement dans la rue contre les Miyibi, les Bivi, Bamouizi, Bamiyibi, les voleurs de nos voix. Faites à Kinshasa le signateur. Pour le candidat président, M. Floribert Isilokeji Anzoloni, M. Diogo Chanka Franck, Fayulu Madidi Martin, Katumbi Chapwe Moïse, Kikuni Masugi Seth, Matata Mponyo Mabon, Mukwege Mukirenga Deni, Ngoi Kedor, Sesanga Ipum Deni. Pour les responsables de partis politiques, Jean-Claude Wemba. Pour les acteurs de la société civile, M. Silva Serge, Martin Milolo, Lalo Jean Bosco, Bambi Jeff. Pour les leaders d'opinion, M. Amoury Mouchaba Benjamin, M. Bokomi Bolaba Mino, M. Jacques Foutou Jacques, Isongo Foutou Jacques, M. Kabeya Mikishi Palmer, M. Mamoukouta Emmanuel, Updates okuva mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo oluvanyuma lwa kalulu akabaddeyo ku lunaku olwokusatu ng'enaku z'omwezi 2 December omwaka guno gw'enkumbiri 2023 amawulire agava mu Democratic Republic of Congo presidential candidates mwenda era nga bano bonna ba opposition okuli Moise Katumbi, Denis Mukwege, Martin Fayulu, Seifi Kikuni, Mapon Matata n'abalala ab'enjawulo kigambibwa nti bano bonna bavuddeyo mu press conference ne balangirira ne bagamba bannansi mu ggwanga lino erya Democratic Republic of Congo okugaana results ezigenda okulangirirwa Electoral Commission emanyiddwa nga CENI olunaku olwaleero era bano bavuddeyo ne bakubiriza bannansi mu ggwanga lino erya Democratic Republic of Congo okugaana results zino era ne babasaba okugenda maaso n'okubanga bavumirira ebikolwa eby'ekibbakalulu mu ggwanga lino erya Democratic Republic of Congo. Gena ku z'omwezi 2 December bannansi mu Democratic Republic of Congo bagenda maaso n'okubanga balonda president na
nabalala mu gwanga lina lya DRC era kigambibwa nti abakulu bano bagenda maaso n'okubanga ate beenyigira mu kubba akalulu abanene mu gavumenti ya DRC okuli na President Felix Tshisekedi nga opposition lwamulumiriza nti omukulu ono yeenyigidde mu kibba akalulu akati amawulire agava mu Democratic Republic of Congo kigambibwa nti aba opposition basazeewo okwatagana okulaba nti bayimiriza akalulu kano ne results zonna eziri mu kuva mu kalulu kano. So far results ezakafuluma ziragira ddala nti President Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo akulembedde banne n'obutundutundu 7-3 ku 10 era aba opposition abalala okuli Moise Katumbi n'addako ne kuddako Martin Fayulu n'abalala nga Denis Mukwege. Wabula mawulire agava mu Democratic Republic of Congo ba opposition bagamba nti tebakiriziganya ne results za electoral commission era bano bagamba nti wabaddewo ekibba akalulu ekyenjawulo mu Democratic Republic of Congo nga bagenda amaaso n'okubanga balonda. Kigambibwa nti electoral commission ya Ghana enkozesa ya satellite nga bagamba nti abagala okubba akalulu bandiyita mu satellite okukyusa results entuufu era ne baganira ddala okubanga akozesa satellite era electoral commission still yagenda maso n'okubanga esindika ballot papers ez'enjawulo mu bitundu ebimu eby'enjawulo mu ggwanga lino eya Democratic Republic of Congo ebimu byatuuka late ebikozesebwa nga ballot papers byatuuka late ate abalala abalonda olunaku olwaddako olw'ensonga nti ebyo ebikozesebwa byali nga tebiriiwo. Kakati amawulire agava mu DRC aba opposition bwebalemeddeko bagamba nti akalulu kano tekali free and fair akalulu kano bakabye era bano bakubiriza bannansi nga babasaba bagambye ddala ebiva mu kalulu k'omulundi guno. Ate ku Eastern Democratic Republic of Congo nga bano wali okulanagana wakati w'abayeekera ba M23 n'ebibinja ebyenjawulo okuli Wazalendo kuli FDRL n'ebibinja ebirala mu Democratic Republic of Congo okulanagana nate kwazzeemu buto mu bitundu okuli Rutshuru, Masisi n'ebirala ebyenjawulo era abaye kera bano ala M23 bamenye ebiragiro bya ceasefire awamu n'amagye aga FARDC bonna bagenda maaso n'okubanga aba lwanagana. United States government yavaayo nesaba okulwanagana kuno kuyimiriremuko okumala wiki 2 endala wabula nga wiki ezo tezinagwako okulwanagana nate kwazzeemu buto era amasasi ganyuka mu ggwanga ya Democratic Republic of Congo. Stay tuned and don't forget to subscribe. What you teach, I do believe I always should have stayed.